mbatulavira kutimye sase ya wekula na batende muko akasente tweyanse nyo tweyanse ege twagala okubira nga tubasaba naffe aba highway SS mu Kiganda wali eri ku binyonyi mbatulavira kutimye sase ya wekula na batende muko akasente tweyanse nyo tweyanse ege twagala okubira nga tubasaba naffe aba highway SS mu Kiganda wali eri ku binyonyi banono babeyo singo na yitigana tuwara mwana na asoma olweso ngatilo linesomero yeri singo kuwera ngarisa abayizi wano mukasanda yona kale no omwana mtuwale waliku haiwe SS Kiganda kuminyonyo hao chinichinja kuwa chikutambia tala tala kuruchinyo batulavira kutimye sase ya wekula na batende muko akasente tweyanse nyo tweyanse ege twagala okubira nga sase ya wekula era batende muddala omukemba oguwera obukadde butigana twala mwana nasoma olwensonga tino linesomero lyerisinga okubera nga liyisa abayizi wano mukasanda yonna kale no omwana mutwale waliku haiwe SS Kiganda ku binyonyo awo chinichinja kuwa chikutambia tala tala kuruchinyo sasa area buwekula defender wa timu ya Maogola omupira nefalia gamanti akutose mu boxi goal ya timu ya sasa area buwekula mushiri sharafa omupira akutande mukatimba buwekulebu Siro esasa area Maogola Gulia Musiro twagala kubera nga twebasa munna mawulire Blue Song Tabisi twagala kubera nga twebasa honorable Kugrani Nakasibwe ono ye woman MP owa Mubende district era yadukira timu yesasa area Buwekula naka kadekamo akensimbi toyansa nyo era omutwe balisa onarebo okugrania nakasibwe twagala kubera nga owekitiibwa mumyuka bagesa Haj Hakim Kaisa n'olukiiko lwe bonna twongera okubera nga tubebaza ebyokulya ttaano ensomukyere webale nnyo webalire ddala ssabavubuka yesasa eri abuwekula mwami Kiyanja amazzi n'obubaka bonna twabufuna kutimu yesasa tweyansa nyo tweyansa ege bi
tuyanzanyo kubalukuna okudukira timu ekoro biri zabuwekula ekoro biri zabuwekula Free kick, yes, Saza, Elia Mogola. Agabye penalty ya Mawogola. Omusa. Singo aina koremo area buwekula nabo webali omupira abakota buliro olwa Sasa area buwekula bawangula kuno mpira bagenda ku points mukaga Aimbi Babale nnyo okujja leero Ikpabaika Ace Bonna bagenda kubeerawo ku grand opening eya Cars Launch kare enakusoma ezinga satu mochi
mwena njagala kubajukiza weekend yendo ya kuchakala kudigida kukesa bude Bagambi abayimbi nga FIFA Maika, Donald Maicha, CD, Bonna Bonna Webali. Era Tara, era twebaza aba Salt Media, webali nyo, webali Tara, okutusa obaka, eri abantu basabasajja naddala ensonga ezawekula. Twagala okwebaza NBS TV. Yamaze dde okubeera nga zitukwasa ate sente yasena nyingi agamba nti goro zabuwe kuna newe ziba mukaaga ye mwete kamabinga yagiyimiridde. Omupiira gwa Busiro ne Buvuma guno gayongeddwayo olw'ensonga abazannyi ba mpira gukyali 2-0. Mojiri Sharafa Anzi Shafik Lukoye Sam
obudde bukyatambula naye so far so good. Bwekula bbiri okola balina zero. Goolo ya Bwekula yateereddwa mu Kibi Sharafa yabadde ya penalty. Sorry, omusawo ayanguwe. Omusambi wa Bawogola omutwe ogukubye ku kikondo. Omwana ebimu agikubye ku poolo. Municipal Councillor Chigundu Abraham Owach Second Bachinjula Yesimye Okubachaza Biro. Kula saa mukose kumulunji era ase kumaguru ge kitundu cha musanyi ekyokubiri mpira guli mbiri sirwa bwenda Uganda mwaka gwa 12 mwabiri mwena kila mtwaro gumu abayimbi bangi bakulebedwa Rema na Makula ate enakusomezi nga 3 August Cash Launch agenda kubera nga kula mu butongole Cash Launch wana ku highway bakulebedwa abayimbi Sydney Big Mamaica yangwa Omusambi munogera Amul yetimye mujozi na bukago gwa Bwekula bamwone kadi ya chembo. Naye bakirisa okudukira esasa lya Bwekula Transenyo Transege Highway SS. Single a goal of beauty. Ejisambidwa Nero.